This is Ground Media UG. Godbless Entertainment. The President Lanek, President wa Imbiba Gospel, Mugwange ya Uganda. Ndi wano ne bossman, ekisoka ye manager wange mu kuyimba. Then ekyokubiri, a managing za bayimbi banji aba gospel. Ekisoso kunzi jake mviri kumutwe is Airtel. Lawyers obuta appearing mu koti. Twagala bwenkanya. Ono musajja yafuna ebizibu. Abana Uganda banji bafuna ebizibu. Banji baina ensonga zaabwe lwaki tebakyatereka sente na ku Airtel Money. Banji abasindise sente ku mikutu emirala nga bakoze wrong number ne bagezako ku saba sente zaabwe zidizibwe ku simu zaabwe ne zitadda. Tuyina obulumi ng'abana Uganda. Ate Airtel lawyers obutalabika mu kkooti olwaleero kiraze nti like tebalina mutima gwa kisaasizi. Nze ng'omulokole nsaba Airtel eveeyo yetondere bana Uganda, eveeyo yetondere buli muntu gwe yali ekoseza personally. Nange nina ebizibu by'empiseemu ne Airtel lwakuba nze engeri gye nhandolingamu oba ebintu oba andala. Naye ate ono yafuna obuzibu bungi nnyo. That is why yavaayo n'ateeka Airtel mu kkooti. Twagala bwenkanya. Buli ampulira ng'okolera Airtel company twagala bwenkanya. Oba kubira amasimu helpline kizibu, okudizibwa sente zaffe nga tuzisindisa wanda wacamu kizibu, okutereka sente ku Airtel Money sente zaffe zibibwa mu ngeri gye tutasuubira. Juzi bebekulu yavaayo n'annyonnyola ekintu kya data, yagula data n'akera ku makya nga data takyamulaba. Ezo z'ensonga zaffe eriki eri kampani eya Airtel. Today was the day for what they call summons for directions before the Honorable Court. Summons for directions means the court is supposed to give directions on how the matter is supposed to move forward. It's very unfortunate that the defendants or their counsel have not been available in court. It also strikes me, unfortunately, that much as there is an AGM, an ongoing AGM for lawyers in Bunyonyo, yes, it is supposed to commence in the afternoon today. The morning, the counsel should have been courteous enough to write to court, inform opposite counsel that they are not going to be present before this honorable court. Myself, I'm a lawyer. I'm also bound by the proceedings of Uganda Law Society, but I'm in court to respond to clients' needs, the clients' need demand. I'm also going to participate. It's only unfortunate courtesy, they have not been courteous enough to inform this honorable court that they're not going to be present. They were served summons on the 23rd of August this month. That's about a week ago. That is adequate time to prepare, to inform court, to inform the opposite lawyer that we shall not be present. Okay. So that alone sends a gesture that they probably have delaying proceedings in this matter for their own reasons. So with that, court has adjourned to the 10th of October. We hope that the defendants will be present. Should they not be present on that day, court will proceed in their absence and it will be at their detriment. If you say that the court was not on the 23rd day of August this month, Wandi tugambye nti no leero tebagenda kubaayo kubanga kiri mukumuteeka olina okugulira kanso munno tino ani that tosobola togenda kubeerawo mu kkooti kulwa reasons kulwa ensonga owa ensonga ezo bulungi tino waliwo AGM eno sigenda kubeera mu kkooti oba sijja kusinkayo mubaka mu kkooti. Exactly. Kubanga Airtel nga company, okay? Yo Airtel nga company, teri lawyer.
okay. Wandisindise yomuntu kuva Airtel. Naleta obubaka tino loya wabo walo jali. But tebachikoze. Kitegeza nti baagala okulenga musango guno. But kudumkise mulungi kote tuwadde date endala ya kompiko ye tusobola kunaki okuwuliriza omusango guno. Bwe kiba nga tebazze lunaku olwo on the 10th of October this year. Tujagenda mu maaso ne tuwuliza omusango guno nga tebaliiwo kkooti nesalawo newansalo yaayo. Omuntu abalabye lwaleero. Omusango gyetuva na Airtel. Airtel ejjayo ssente ku bakilayansi bwabwe. Bakilayansi tebamanyi nti no ssente zikoze ki? Kyetuyita illegal deductions. Olina ssente mu simu yo, enkeera ssente zo nga tezirabika. Kati tubavudaana omusango ogwo, twagala ekisooka kkooti epronouncinge nti Airtel yaggyeko ssente mu bukyamu kuva ssimu ya client wange. Ekyokubiri twagala bakole refund ya ssente ezo. Ekyokusatu twagala kkooti edirectinge nti Airtel esasule client wange ensaasaanya essente zasaasaanye okulaba nti afuna bwenkanya ku kkooti. Kasa sono tukubirako ssente mmeka ezo era na Mugisha Prince Aloysius Gemanya Ganga Gali National ID. Badem Industry Entertainment for a long time. Eranga Nkoisa the Bossman over the Bossman Marketing Agency over the Bossman Management. Munange, siri wano lwa bulungi, ndi wano lwa kunyolwa, nze gwe mulamba depressed, emyezi esatu emabega kati. Airtel yanziba naye ate neetafuna na kusaasira munda mu yo nti baali banzibye ate nayo nenziba. Oluvannyuma lw'okunziba ate munnaaye babalaata bubalaasi. Ndowooza ne kye bakoze mu kirabyo. Lunaku lwa kuwuliriza kkooti yabayita, looya wange yakola bulungi nnyo ne manejimenti yange ne babasaavinga mu budde neera tebasobodde kubaawo. Kino kyongera okukakasa njagala okuzzaamu amaanyi buli munnayuganda eyabbibwako ssente ku Airtel. Kino kyongera okukakasa nti abasajja bano babbiga emazima era okubutajja bwabwe kikakasa nti kituufu omusango guno nabo bakimanyi nti gubasinga kubanga bajjako ssente zange. Ate si zange enzo zokka okuva lwena postinga baganda bange bannyina ze bakaaba abantu bababbye abantu bababbako ssente mu bumanya ne mu butamanya. Naye nga Airtel lwaki okola ekintu bwe kitukuba na Uganda? Tuzze olwaleero mbadde nesunze nnyo okulaba ku balooya abo abawolereza ababbi. Mbadde nesunze okulaba ku bantu abo abasibuka mu Airtel nkakasa obubbi obwenkukunadde bwe balina ekyenkanidde awo okubba nzi olaba obbanzi gw'omanyi asobola okukeera ku makyankusaasaanye ku social media kati olwo omuntu w'emubende, omuntu w'ebusenyi, omuntu w'ekalengwa bamukola batya? Omuntu alikka mapeesa. Abantu bano babbi nnyo nti bajjako n'ekikumi ekikumi ekyo muna Uganda Airtel ekikumi kyekujjako ekijja ku miliyoni 15 ezo ssente mmeka? Mulekerawo okubba bannayuganda n'okubateeka mu bubi. Nze nno nafunye omukisa nti nsobola okwekubira enduulu ne looya wange ne manejimenti yange. Ni kati olwo omuntu wa wansi atasobola yakola atya? Banzi bake essimu ennaku z'omwezi nga 11. You can imagine ogwokuna ne babba essimu yange ne Airtel naye nenziba. Kakati Airtel njagala kino nkyogere mawulire nga ensi yonna ewulira. Nze temutawaana kubanga kye neetaaga biri ebintu bimeka? Bibiri. Looya byebagambye. Ekisooka njagala bwenkanya. Obwenkanya bwe butya? Musasule ssente zange, musasule ne ssente ze ntadde, muze sikyasula waka, mbatya bayinza n'okunzita. Olaba omuntu obba ssente z'omuntu ku ssimu ye lw'otaamunoonye n'omuggyako endala? Okiraba? Ekyokubiri njagala mwetondere bannayuganda be muludde nga mubbalina ebbanga lyonna. Publicly mu Luganda kye ki? Njagala mubeetondere mu lwatu, mugende ku mikutu gyammwe gyonna mwetondere bannayuganda mubagamba amazima nti tuludde nga tubabba naye ku mulundi guno tusazeewo mutusonyiwe nanga ongambivaako. Naye ekitali ekyo tuli ready nnyo batuwadde ennaku z'omwezi nga mmeka kanso?
nga kumi ogwe kumi ebyembi birthday yange eriyo kolo naye era nja kubaawo tuwulirize tumanye ababbi bano abenkukunadde mu nsi yaffe batwagaza ki era bagenda kutubba okumala bbanga ki bakomye oba bakyatubba kaakati bamala okunziba nali mujjaamu omubbi nabbe essimu yange naye nali nfuluma wange waka wenyini wenfulumira wali omobile money agent bulijjo gwenzigirako ssente era kwenteerako ssente bwe baamala okunziba awo wenyini na parking emmotoka nenyambuka nemugamba muna essimu yange bagibbye nsaba tukubire Airtel baggale essimu yange omukyalo we bamuyita Patience entindaawo n'abakubira nga tekunnayita yadde eddakiika yaki yessaawa era ne tubakubira ne bagamba nti ssente ezo kweziri mukitegeera bulungi ne mbagamba nti bana ssente ezo kweziri neewuliriza ssente ezo layini nalina gye registeringa si mu mannya gange kakati nga nina okunoonya ate ayinaki national ID tugende tukeesya era bagibba ku lwokuna ku lwokutaano saasobola ku lwomukaaga saasobola neŋeke yennyini kakati va ku ssente ezaali ku akawunti naye n'okwewolerako baakola batya beewolerako ne beewola ku looni zisatu nnamba nazo nazo era baazisala nga amaze okuzzaako layini kakati ku nsonga eyo yennyini mala okupostinga ku social media yange nti banange Airtel muleme kunziba mumpe ssente zange ze mubbye omuntu omu nankubira essimu n'aŋŋamba nti ye akulira service center era service center eno gyakulira abaana be bakozesa bakyankalanyiza essimu yange ne bazanyira ku ssente zange naŋŋamba dde nsaba nkuddize ssente z'osirike naye sooka ogyeyo posti ne mugaa sijja gijjayo sigenda kujjayo posti sooka onsindikire ki ssente mu budde obwo laba ate bwe mukontaktinga ne mugamba ate tonsindikira ssente zokka kubanga mmaze okukizuula nti mwewolerako n'okwewolerako ne ssente ze mwewolerako nazo muzinzirize omusajja ate awo we yaviira okuyomba obuyombi ne meseji nzirina n'ayomba n'anvuma actually n'aŋŋamba n'okuŋŋamba nti Airtel emugobye takyakolera mu ki mu Airtel byonna mbirina mu meseji byonna mbirina mu ssimu mukitegeera baganda bange kakati kyenkaabirira buli munayuganda fe tubadde wano leero ku kooti nga kooti nga abaana bali redi mubalaba bayimiridde baagala balabe ku babbi ba Airtel era nze mbabuulire ennaku z'omwezi nga kumi ffenna bannayuganda be babbako ssente zaffe tugenda kubeera wano ne bwe kiba bwe tuba nga tusobola okutambula ku birala katoolo ku ssente zaffe ze babba tugenda kutambula paka nga batuwadde akasente kaffe Ground TV 100% entertainment.